Nga bwe kiri nti babiwandiika tuyige. Hey, olwaleero bakyala bannange ensuubira gye muli eyo mwenna tugenda kuba tuyiga engeri gye bakwatamu omusajja omukambwe nga mwebe, alina ebbuba nga mwebe, omukwata otya n'owangula omutima gwe. Climax episode 18 yeno gye ndese badia, musibye mutya kansuubire muli bulungi eyo gyonna gyonna gye mutuusizaako engalo nga gigenze bulungi. Mukulike eyo mwenna abavudde ku mirimu. Nsuubira Katonda batuusizza waka ng'era muli bulungi. Bamikwano nga bwe tutandise, olwaleero ndowooza mulaba mukulu mwebe aliko mu ddembe. Twasembayo ka episode kaffe akasembayo nga anvudde wa William akambuwadde agamba bataminati ng'okukola kwa mukyala we ebyo byonna byonna nga takyabyagala ng'ayagala mukyala we atuule waka. Mukulu William yasalawo akubire mukyala Mirembe era n'amutegeeza ensonga zonna nga bwe zibadde oluvannyuma lwa mukyala Mirembe okutuuka ku ofiisi ya William. Bambi omukyala ono olwakumwayo waka yabuuza ku mwami era twamulaba nga papa n'atambula n'agenda like nga nekimusindikira sigino nti mukyala wange mutuufu alina okuba nga alina kyabadde. Bwe yagenda omutankulira mu kisenge nga yejjusa singa maama era omukyala yasalawo kola ki? Yasalawo kutambulira n'amuviira like yalondawo eddembe okusinga bw'anaabeera nga ye mutuufu buli ssaawa kaana naye ayite mwannyina n'agamba nedda ku luno kansirike. Leero tukedde ku makya nga omukulu ono yeekuba mu mutima n'abonerera era ng'olwaleero mukyala Mirembe ndoza that's the happiest day of her life ever since she started working. Ti omwami akedde n'ateeka breakfast nga ne mukyala Mirembe tannalowooza nako abadde akyala na buliri najja nayimutegeeza kwegamba n'amuleeta ku breakfast gy'ategese nga naye ennyini agamba olabika sigwa gitegese nga adawutinga n'okudawutinga n'agamba ddala kituufu mwebe yategese like n'asaba n'essaala ey'okubonerera. Batuuse ku gundi abadde agenda kunywa juice nga tasabye n'asaba essaala naye essaala mugimanyi gy'asabye ng'agamba ataddemu ekigambo reunion ng'alaga bazzeemu okuddingana bazzeemu okukolagana n'omukyala. Omukyala amutegeezezza nti mukwano nakireka okirabe nabireko birabe ebikolwa byokola kyekyadde nsirika olaba embeera ki mutuufu gy'onteeka mu gwe gwennyini oli muntu ategeera oli muntu ayagala era mukyala wa mugambye nti ky'okoze kinene okusinga bwe nnyinza okunyiigira gwe ky'okoze ekyokwetonda kinene nnyo ne Bayibuli etulagira tuyina okusonyiwa kwegamba n'amusonyiwa era tubalabe ku ddayini nga bakwasaganya ebyokulya byabwe bulungi nga mukulu mwebe nti wali nti yategese buli kamu obwedda yakaweereza flaska za China aziweereza bannange cornflakes namuteeramu amata n'ateekamu kwegamba n'asaba essaala nga Mirembe ali bubi mu nseko okitegeera nga laavu eri wanneekulagira ddala nti no laavu so singa mukyala ono Mirembe yakomawo luli n'abubuuka lwaki ogenze eno lwaki mukitegeera embeera eyo omuliro teguzikiza muliro mukyala munnanga ali eyo wenna osirikangako olumu ebyolumu bitegeeza kusirika omwami ono n'omuleka naye neyeezuula omwami yamaze neyeezuula obugoye bw'omukyalo bwambalwa leero obw'okugenda ku muluwo yabutegese namulondera best color namugamba genda kutegeera leero nkumanyi namulondera ku by'okumatu tubadde tuli awo nga nebbaaga nayo bannange mukulumwe kwegamba Mirembe obwedda ali wano ng'atudde mu linyere kye bayita eddembe ng'alituddemu ng'atunuulira mukulumwe buli kimu kyonna buli muvu zonna zaatambula nagana asigadde mu byewuunyo omanyi asigadde mu byewuunyo olwaleero ebadde omanyi omukwano ogubadde wano buli kimu ng'omusajja akironze dda buli bannange n'ensawo ne bambala namugamba naye kangende nyambale ng'olaba eddembe waka weeriri bannange mulonde nga w'emirembe amaka buli kaseera nga gali ku muliro onaayogedde kino oli naayogera kiri kwegamba nga temukwatagana embeera ne musalawo mugitabangule mwa mwekka na mwekka nga bwe nabagamba nti emirembe gisinga ewaka
era we batyo bafulumye omwami yakwatiddwa omukyala ensawo ng'olabira ddala laavu eringa ng'obibaddewo emyaka emeka naye nga kivudde ku ki mukulu mwebe kwetereeza n'ategeera kye kino kye baatuwandiikira omusajja ono bw'aba ng'atambuuka bw'ati waba abubuuka bw'ati waba gwe ng'omukyala oyina kola ki olina kububuuka naawe oba olina kusirikawo n'omutunuulira tubira byenfunda nyingi nga mirembe akubira mulamu we si mujangu jangu naye ne mmuula yakooye mirembe n'asalawo naye atrayinge the other part of life naye ate yabadde successful mu kyo asigadde akola n'omwami n'asigala ng'akola kale lyeryo eddembe lye twetaaga ewaka badya ndowooza ekitumaze okukiyiga era kama kepisodi kafe twamuleka alina gwakubira essimu even up to now akuba essimu naye tekwatwa mukijjukire nti waliwo akasimu ke yakuba nga pretendinga nga Jocelyn naye oluvannyuma lwa Jocelyn okusinkana William yakitegeera nti Jocelyn si yali amukubidde ayinza okuba kana akabadi akagwamu era keera bw'atyo bw'afundikidde nga talina n'omu gw'asisinkanye mu lunaku olwo yo mukulu mwebe akomyewo ewaka naye ayingidde mu kasoobosoobo n'asalawo abeeko gye ye atuleke ewakaawe n'ekirowoozo ekimaze ne kimujjira yeekwese asobole endowooza okutegeera mukyala we byakola nga yaakatuuka ewaka wadde yeetonze naye nsuubira ayinamu akyayinamu enkenyera bijja vaamu mpolampola ajja kutereera mpolampola ffe kukyakoze olwaleero kitutegeezezza nti muntu ategeera lwakubadde yeekwasa sitaani okuba nga yayingira mu mbeera eyo asaze wadduke abeeko naye gye yeekweka naye akasimu akeerabidde twadde tuli wano keira n'ayingira ew'omukyala Priscilla nga complaininga nti erinnya lye buli kaseera alijjako ku listira n'amugamba abakazi mulina embeera ey'obutaagaliza lwaki buli kaseera bannamu omubajjako ku lisiti balina we boogedde yogeddeawo naye Priscilla n'amugamba nkukebedde ne mu kompyuta toliimu tebampanga ku linnya lyo buli kimu kyonna olina kimaliriza n'ani na manager in that case ono omukyala alina okwesooti nga baamugamba agezeeko ewalala naye omukwano gwa William nze nsuubira gukyamuvuga nga gumuleeta eno mu woofiisi ya William mirembe tumulabye bw'ati akomyewo ali kassimu anyumya buli kyabaddewo ku makya anyumya amasanyu ge yayiseemu omwami mwebe kye yamuyisizzaamu era nga kiraga nti kye yamukoledde mu butuufu obufumbo bwazze bujja abaami gye muli eyo mukwano muno lekera omutuntuza muno naye mwana wa muntu muno naye adeservinga essanyu eryo era mirembe twamulabyeko ng'agamba mukulu mwebe kale singa bulijjo tubeera bwe tuti ng'alaga nti akisanyukidde eky'omwami okubeerawo n'ateeka ku breakfast n'amutegekera ku ngoye ne bafuluma nga mukwatiddeko kasawo byonna biwuliddwa nga mirembe alimu ne munnaamugamba nti nze sina kyenkweka mwami wange sikukuta siwukira ku busimu kwegamba naye gy'abadde yeekukumi eno n'awulira ng'agumye amaanyi ne gadda neyalabira ddala nti bulijjo atulugunya omukyala ono naye nga ate amwekuumiddeko ye yekka omu yekka bw'ati abaami ekyo ndowooza kinaayongera omukyusa n'akola n'ebirala bingi bambi atunuulidde essimu n'agamba oba yakozesezzaaki olwaleero kumbe yaakagyerabirawo ngeera omanyi nti yabadde yeekwese afulumye mpolampola asobole mbu okudda alaga omukyala nti avudde bweru naye olwadde lwati okutuuka munda zi hugs ne ziruma mashallah mashallah wano nkubirawo akalulu nti wululu manya bakwata omusajja oba wajja kufumba n'abasajja baffe ba mikwano mweddeko bino byetusubwa maka olukyano media kobadde nkusabayo subscribe atanaba you like the videos comment.